tuchari wano ku The Buzz UG, tuchari wano ku The Buzz UG, kubanga ezo esonga nyingi dala ezo kuba tusako, musobola kubanga mmanya che kigenda maso, mubere updated. Fetwa sala okuba tusako buli kimunga bwe kitambula mumanye esi eyimiride etya. Naye waliwo list efulumye. Eno list wabula eresewo ebibuzo bingi. List eno efulumye si abayimbi. List eraga abakulembeze ku continent ya Africa abali corrupt n'abantu sekinomu mu mawanga wano mu Africa abali corrupt oba abali enguzi. Eno list yafulumye waliwo ekitongole ekyafulumiza list eno. Kino ekitongole bakiyita Global Corruption Tracker. Nga bw'owulidde erinnya eryo Global Corruption Tracker. Kitongole kya si yonna. Banoonyereza ku buli bw'enguzi mu si yonna. Naye ku luno eno list gye bafulumiza ebadde ya continent ya Africa. Bakoze research ne banoonyereza ku buli bw'enguzi obuli ku continent ya Africa ne bakola list. Era kweno list bataddeko abantu sekinomu n'abakulembeze abakyasinze okulya enguzi abakyasinze okuba ssente z'omuwi w'omusolo wano mu Africa. Wabula bannayuganda bwe balabye list eno ebibuuzo babadde na bingi. Ebibuuzo babadde bingi naddala ku bannayuganda. Okusookera ddala abamu ku bantu abali ku list eno kuliko Deputy President owa Kenya, mukimanyi bulungi nti Kenya be bamu ku neighbors be tuyina wano, William Ruto. Yomu ku bantu ababadde ku list eno wano ku lukalu lwa Africa. Era nalabyeko n'eggwanga erya Sudan n'eggwanga erya Burundi. Wabula abantu bwe bakubye mu tochi mu list eno ne beewuunya nti lwaki Uganda teriimu mweno list. Kenya ebeereetya ku list y'amawanga agali corrupt wano mu Africa n'abantu abakyasinze okubeera corrupt Uganda n'ogireka. Kubanga abannayuganda babagamba nti at least Kenya eri better than Uganda. Bwe tuba twogera kusonga za corruption, at least Kenya bali kalekaleko. Kakati ogambo otya nti eggwanga erya Kenya kweriri naye Uganda tetuliimu. Ate batuse baneighbors bafinga ugambye nti abasinga kwebali abantu beebuuza mwe temwalabye Uganda. Era abantu kwe basinzidde nga bagamba nti tubadde tusuubira nti President Museveni n'abamu ku bannayuganda kwebali ku list eyo. Kuba bagamba nti Uganda, bannayuganda bo bagamba nti Uganda bobo jitade kuminzani wano mu Africa yandibali eggwanga erisinga okubeeramu corruption, okubeeramu obuli bw'enguzi, okulya enguzi n'okubba ssente z'omuwi w'omusolo. Era bagambye nti eno list bannayuganda bandibadde babeerako. Olw'ebyo ebigenda mu maaso, ebikolwa ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, bobo ojjukira bulungi sinario ezibadde zigenda mu maaso mu kaseera kano ka COVID-19, ssente za nabanja mwaziwulirako abasajja baazirya. Era bwe twagenda mu lockdown eyasooka, government ya fulumya sente n'egamba nti abantu ababulijjo abateesobola babagulire ku mmere, era ezo sente baazirya. Ebyo byonna bibadde bigenda mu maaso bingi nnyo. Era wano juzi musajja wa Museveni gwe bayita Godfrey Kazinda bamusibye life imprisonment lwa kulya sente za omuwi w'omusolo, lwa kuba sente za government. Kiraga nti Uganda tuli corrupt nnyo. Era yesonga lwaki bannayuganda babadde surprised nnyo okulaba nti ffe ku list tetuliko. Era nga bagamba nti abamu ku bakulembeze abaamaanyi wano mu ggwanga lya Uganda bandibadde ku eyo list. Naye ekyewuunyisa tekuli wadde n'omu. Byonna ebyali e Kasese mwabiwulira. Prime Minister Nabbanja yavaayo n'ayimiriza abantu bonna abali bakute contract abagezaako kugabira abantu e Kasese ebintu ebyokozesa, nga gamba nti tebiri ku mutindo. Sente baziba ne bagula ebintu ebitali ku mutindo. Ebyo byonna belaga corruption wa wetuuse mu ggwanga erya Uganda. Ekyo abantu kye basinzideko ne bagamba nti President Museveni alabika yatukiridde bano aba World Corruption, bano aba Global Corruption Tracker n'abawayo ku kasente n'agamba Uganda mugije ku list. Kubanga singa list eno yafulumye nga ne Uganda kweri n'abamu ku bantu abanene mu government kwebali, kyandibadde kimulabisa nnyo. Wabula yesonga lwaki bannayuganda bagamba nti President Museveni yatusoseeyo n'abawayo ku kasente n'abagamba nti batuje ku list eno. Zo esonga bwezityo bwe zikyali muganda wange. Gwe ky'olina okukola subscribing onyigene ukadeka notification awo osobole kubanga omanya esonga nga bwe zitambula. Wabula gwe ky'olina okukola weekumire ku The Buzz UG, tujja kuba tuku updatinga osobole kubanga omanya ku buli songa nga bwe zitambula.